alochirooza mu munisipaali y'e Mukono oluvannyuma lwa namukadde Thomas Ssekalega atemera mu gy'obukulu nga 11 okulumba ettaka ly'ekkanisa ng'ali wamu ne batabani be kuno nga kwogasse ne bazzukulu be nga bagamba nti ekkanisa yawamba liwambe. Bano batandise okusima ebinnya mu ttaka lino basobole okusimba emmwanyi kubanga bakooye okubanja ettaka lyabwe eriwezaako yiika 2 ekkanisa lye yeekomya. Kwa abadde bakasimako ebinnya nga biibyo ne zireeta poliisi era bwe batyo namukadde bamukutte. Ettaka ly'ekkanisa lino liri ku bulooka 10-15 ku ploti namba 5 era liriko essomero lya gavumenti erya Grammar Church of Uganda Primary School ng'okusinziira ku batuuze ekifo awaateekebwa essomero lino kyali kibanja kya Muzeeyi Ssekalega kyokka ng'ekkanisa yakitwala n'emusuubiza okumusasula. Waliwo Ssekalega ne bagamba nti bagenda muwaako yiika 2 ne bategeeragana ne bamusengula kwe kumusembeza ekyemmanga wano ate ttooyi bwe baamala okugira bawaddewo gavumenti ate ttooyi era ne bagizima mu kibanja kya Muganda Ssekalega. Kati kyaki kwe kugabaawo eka 2 ne mugenderamu n'ekibanja kya Muzeeyi Ssekalega. Ne Ssekalega n'akkiriza nti yanga yo baleese enkulaakulana sijja ggaana nkulaakulana ya ssomero oba gavumenti nzi kasita kyaki ekyaliwo ennyongera emmanga. Era olukiiko lwaliwo ebiseera ebyo era ne lukkiriza okwongera Ssekalega wa okumusasula mu kibanja kyekyawo kyaki bwe baagaba okubeerawo yeeka 2 ez'essomero okumwongera emmanga. Ssekalega agamba nti baamusuubiza okumusasula ensimbi ze bakkaanyaako naye nga kati wayiseewo emyaka 10 nga mpaawo amunyega. Tetukkiriziganya nabo ku kusigazaawo yiika 2 n'ekitundu yiika ez'ebbiri n'ekitundu ale zibaganya okunsasula omusereza kankati emyaka 10 ddamba sikolyana mu kibanja kyange nga bakyezinziremu ogange nali mpisamu okulongoosa ekibanja ne bagasiba. Wabaddewo n'okuwanyisiganya ebisongovu wakati w'ab'enganda za Ssekalega ne Reverend Sono Godfrey atwala ekifo kino kuno nga kwogasse n'omukulu w'essomero bakira obwedde aboogerera waggulu. Kati mwatuukirize ebbanga lye mwawa mwalituukiriza tebaalituukiriza bagamba ebbanga. Kirala ekinyiizizza ab'enganda za Ssekalega y'ekkanisa ate okweyongeza ku kibanja ne bazimbako kaabuyonjo nga babuuse ensalosalo ze bassaawo. Bano basombye emiti basobole okusimba sseŋŋenge kyokka tebakkiriziddwa. Oluvannyuma poliisi y'e Seeta ng'ekulembeddwamu akulira bambega ebayimirizza okukakkana ng'ebalagidde okulinnya emmotoka yaayo ne Ssekalega n'asitulibwa n'atikibwa ku mmotoka okutwalibwa ku poliisi batunule mu nsonga zaabwe okusobola okukuuma emirembe era beesozza akafubo akatakkiriziddwamu bannamawulire. Wabula ebisomoddwa mu kafubo kano kitegeerekese nti Ssekalega asabiddwa okuddamu okuwandiikira ekkanisa ng'agijjukiza nga bw'ayagala ensimbi ze oba si ekyo yeddiza ekifo kye olwo addibwemu mu buwandiike.